yajjawo Ibrahimu n'amutwala n'amugagawaza nnyo. Ye jjajja w'abakkiriza, yamugagawaza. So nkimanyi nti enjiri gye mbuulira eyinza okubeerera enzibu kubanga tolina. Era kizibu nnyo mu okumatiza nga tolina ssente, nti akaseera kajja kutuuka nga ssente z'olina nnyingi okusinga ebyetaago by'olina. Kisoboka. Katonda agaba omukisa. Katonda agaba omukisa. Nze nzikiriza nti akaseera kajja kutuuka ng'osobola okukola amagoba mu mwaka, n'ogwokubiri, n'ogwokusatu, n'ogwokuna, n'ogwokutaano, ng'egyo emyaka etaano toyina ky'ozikozesa, nga ssente z'okozesa zaali z'emyaka etaano egy'emabega. Nkikiriza ekyo. Okimanyi nti waliwo abantu kasookedde gavumenti eno etandika nga ssente ze balyako za myaka 10-20 egyasooka, nga bamaze emyaka nga 2 nga ssente ze bafuna tebaziryangako. Ndowooza kikulemye okugattagatta engeri gye nkitadde mu gavumenti emu. Waliwo abantu abali mu gavumenti eno abali mu Uganda nga ssente zaalyako, wadde neeka akati akola, ssente zaalyako nga za ku mulembe gwa mini n'ogwobote, nga ezaafunye ku mulembe gwa Museveni tanalyako wadde ekinusu eki, ate ng'afuna buli lunaku. Ndowooza kiyingidde mu mutwe gwe, kuba mbaddengezaako okugamba nti waliwo abaazifuna okuva mu 86 ng'omukulembeze ye akawamba, paka ku 96 sije myaka 10, paka ku 2006 sije myaka 2, kati okuva mu 2006 okutuuka leero 2024 ezo ezaawo tebannaba kulyako wadde ekikumi. Ssente ze baliyako za myaka 2 egyasooka nga gavumenti eno ezze mu buyinza.